wasajja banani nga yanswaza swaza sitani wamanyi newonya engeri gye yansenda senda omuntu alina abakyala ate abasukkakomu abanjagala okufa buli gye njagala bakimpama banjagala nnyo waliwo ate ne lwe banwaniraalo nsi bantawulula ntalumbiira ekibalwanya yenze naye neewuunya sitaani engeri alooje yansenda senda obutamatira buno mbi bukola ntya bwe nnina nze ku nsi n'amagulu ganfambanyabo alina mukyala wakola mwattu gye otomanyi nkusaba okuva kati omanyi ng'agyakolera nakiguddeko nga ntegedde ggwe gyakolera amanya nga bulijjo ssaabasanyusa wire mukabya negukyalima omulungi yali ku telefayini yaffe nkubuuzaako gyebale gyonna gyetusizaako engalo olunaku lwa sande era yonna eyasobodde okutaka omusinzizo nkukulizaayo nnyo nkukulizaayo ddala nze sitela amanda era nkyuse ne puroguramu mubuufu olunaku olwaleero nina omwami omwami ono aludde mu nsiike ey'ebyokuyimba omwami ono alina ebintu byakola birala bingi omwami ono mukwana gw'abangi ku mulundi guno gwokka sigenda kumwanjula kamuleke yeyanjule sebo tusanyusa okulaba ku telefayini nange nesimye okubeera nga mbasisinkanye era okulonza telefayini weyanjule amanya nga bulijjo bampita ssaabasanyusa wiire mukabya negukyali mahi wakabi mulitegeeza ki eryate amanyi ebitiibwa buli linnya n'ebitiibwa byalyo kyali oyo akyuka n'embeera mahi ekyo kyange olwo bwoba oliwandiika wangi maama ozaalibwa ddi ozaalibwa wa nze nzaalibwa ku kyalo kye bayita Kabunyata kiri mu bitundu by'Bulemeezi abamanyi obulungi ebitundu ebyo mu kikyusa Bulemeezi awe awokekaalo okuzaalwa omulungi okuzaalwa omulungi bamuzaala biseera ki ebiseera bye baamuzaaliramu saali agadde mbyogere wano kati kubanga nteekateeka okubibuulira ensi gye bujjako awo nti olw'okuba nti abantu baagadde nnyo okumanya emyaka gyange nensalawo nkyesigalize kubanga nze omu ku bantu be boogerako ndowooza abalina emyaka emingi kati buli omu wakyalowooza kyenjagala abe nga alowooza tugere ku bulamu bwolwo otandise okusoma oli mwana wakumeka nwa nze ndi mwana ku saidi ya muzeeyi wange omusajja ndi wakubiri ku saidi ya muzeeyi wange omukazi nze mubereberye tugenda kunyumya ku budde obwo ozaaliddwa emyaka ogyesigaliza gyonna gye wazaalibwako kati olwo otandise okusoma tunyumizeku obwo obulamu ebyokusoma ebyange bitono ddala mukutwaliza awamu mba ngamba saasoma wabula nkozesa nnyo magezi mazaale buli kimu nenkiyitako nibwe kuba kuyimba oluzungu nsobola obiyimba naye nga saasoma nakoma mu kibiina kyakuna era kati nafulumizayo akayimba kange ka luzungu bakayita testimony naye nga katonda ye bwato bwakola ebintu bye nkyasobolayo okukola bagamba nti ateme ekkubo weritakola ki weritali nti sikyekubagiza sekubagiza nti lwaki saasoma naye nga tesikyagaliza mwana wange naye kakati nga bwogambye nti wasomako paka mu kibiina ekyokuna mpisizaako mu bulamu obwo okugeza nga kiki nti bwe nate era nenyenda kusomero bweriti nebweriti nebweriti era bye nasangayo byebino mpozi obulamu bw'essomero bwe nasinga okubeera nti nanyumirwako nayagalanga nnyo okuzanya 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 gino emizannyo
nari muzanyi nyo choko viringera nyumirwa nyo kuyimba nito hivyo vya nyumiranga nyo kusomero era unaku goro watu kangangalu wako yimba mwaganti wajia kubayo kuyimba agolunga nja kera nyo kwa sunga tewebasa anga sewebasa mwumwa yambala mwengato tra fetutuwa yambala mwengato twakubanga kagere kaffe ne tugenda paka kusomero mwali na nasale ebyaffe tebyaliko nasale byaliko mukulati byatandika nga butandisi nti kati ono ali mu kisooka ono ali mu kiddako saalabako nasale kakati olwo oyingira otya Kampala era omuyingira ddi ha by'okuyingira Kampala byo byali bizibu ebyange Miali vya kutoba Kuhanga Wawuli lolutalo lwali yeyo Olule mundu weze zavu gezo Banga mbaba mungu la wagana na abano kuwampu Aha Kuseke zavu ya bayo mungu Olule wamu seven yo Olule tal President wa Fumuntebe Mumuntebe Olule runzi kia paka mchale yo Nazigi antono ntoka paka wano mchivuga na inga simanyi umu ntu yena na inga ziki ya nari simanyi umu ntu yena mchivuga sikijanga wabula nga nchikuba bukubi bufana na hizi wena roo zenyo na gamba ntuneda bukuba kufa nina kufanga nyingi mchivuga Kampala wana ni nchuhuli la ilo bufana nyinga mbukuba ya dinarisi tukanga yo era nalinya basi kibaita batu ya mbudo basi yu baji itanga ze basi ze basi itanga wanagi mbudo ni mbongo gaso zizi kati basi yu kumudijibu notecha aliyo basi zira bakati ziri yu kari kati yu linya basi linya basi Montalo za fezo na ye kwentuka ekawempe ekagoma wabiranga road block ya jenne kati hao wali wanne myo kusala na ekya nyamba nali ngize gitaya yange olotani sho kusuna sunamu ato ebisere bye gitaya ngo mtu alaba kipya kati minatuka ku basirikale Ngambu zeyo ye mundu yo koko kwa ndo bagita gita ntyo tukubire mu ntandika nemba kubira kati abali banemesa okuyitawo basanyuka busanyusi olwo yimbira ko kayimba ki era bambuza bubuza enyimba nateranga kuyimba zo zajja afuno omugenzi sebaduka era kubudde obuna yimbanga nnyo yimbanga nantondo Nafana mulungi akira balala. Ono nantondole na balala. Kati vupa uli tubuyimba obo. Ne bangamba akubanga tenze na buyimbanga ne mfana ni radala sebaduka. Ne bambuza oli mutabani wa sebaduka. Olokuba na linja galo kwejja mu kizibu ekyo. Era nabagamba mba era ngenda kunonya tata wangu. Ne bayita sebaduka ntintalo zako kwatireyo tata oji yali. Ndiyande kayo mchalo njagala kumuno nyeno mchivuga Chikati ono umulava Ndi nja umulava Kutuko kilizano ni chukutu ono umulava Ndi sebo nja umulava Echo chechimponya Kusikikala wane vande kade nyingire chile Mwuro msigira kuchipala nchiche chaba ngao Chikati kutoge la kuita wane vake vila anga vichi Ha, yali vizivo nyo Chivai na vintu vitufu vivali vake vila uvudu wabula bakwekengiranga mu bwekengezi kigovaluda wanti bulemezi ebyo lutalo kati eno olagawa kati nga tulina kyoyinza kubagamba kituufu olina kyotamyambye olwejjito giriga budde ki olutalo olwo bwe lumala okutandika tuddeyo katono wali wenakunyumiriza nti nze nayagala nnyo okuyima kati kuchalo kyaffe kwaliko omusajja muteeso
yajjanga ku kyalo kyaffe ng'akuba akadongo kati bwajja ne ngamba nkole ntyo akadongo kanange okkakwatamu kyenva mugamba ssimu njagala kuyiga ndongo eyo nga sirina ssente nkyasoma kyokka nali mulunzi wa nkoko nze kye nakola nga ngenda nsitulayo enkoko yange nga mugambye ni nkoko ngiletedde kunjigiriza gite naye mukama yanyamba nalina obuwongo najiiga mangu bwe mala ojiiga natandikirawo okuyiiya yadde nali simanyi nti abantu bayiiya batya ntandikirawo oluyimba akayimba kaye nga kaali katambula maaso malungi onnumya bambi mwana muwalonzita kyana kinange kyana kyanyabo nnumya wakula bulungi wakula olwo kayimba mu mbeera ki walinawo omuwala akutta olw'okusingira okuwulira abayimbi bano baddaani mu bbula bye baayimbanga bannaffe ba Fred Ssebatampuli abayimba ez'omukwano kati nange namanya nti bw'oyimba ekigambo ng'owaana abantu bakyagala era nange natandika okuyimba nga mpaana nfukira ddala omukubi wa jjita kati ffe twakuyitanga kulengejja nti wakwatanga akadongo kaako kamu n'oyingirawo n'olumba b'olumbye n'otandika okulengejja era abaabanga batunda amaduuka ffe nga tuyingirawo nga olukulaba nga batandika kutusasula ssente kati bwentyo nafuuka omukubi wa jjita era ejjita eyo n'empeererako yadde muzeeyi wange yali talina nnyo ssente nagenda nga nekuba jjita navanga eyo nengenda nsoma somero eyo ngagambe nti Buzibwera primary school ekyo kyenzijjukira akati tukomewo wano abasirikale bakutadde bwe bakuta watambula otya okuvaawo okweyongerayo bwe ntambula neerabiddemuko katono emotoka sajjira mu baasi yali emotoka ya road wheels zino zirisomeredani zino zitambuza ezigaba obuyambi Red Cross kati genalinya kati era nabo okundaba basanyuka nga bawulidde mbakubiddemu era nabo nembalimba nina abantu bange Kampala njagala banzije mukyalo kakati bwe ninnya ate bwe ntuukaawo ne bannemerako bali abasirikale abasajja bali banninda bano bwe bamala okunta emmotoka nentwala paka mulago ku ddwaliro kati yo bwe ntusa ku mulago nindekaawo kati olw'okuba nalina jjita yange kyanyanguyira okuvaawo emulago nentandika okukola omulimu gwange nga bwe nali nkolaki bwe nali nkola kubanga era abantu bakulengera nga bulengezi ne bagamba jangu jangu otukubiremu ffe twakubanga ejjita zaffe zaali za kiyonjo nnyo natwambala bulungi n'oyambala ng'onyiridde n'ogenda n'okubira abantu ffe tetwekapikapu kati olwo tuli mulago sunajjita nakuba jjitaawo ku mulaga awo era obudde mu myaka egyo abajjukira nenkuba jjitaawo waabeerangawo abantu ababeerangaawo abazze okugira abalwadde baabwe ebbalibbali awo abawonna mu buyumbayumba obwabeerangaawo abatunda amalwa kati mba nkyakuba akadongo ako eyali amanyi we yajjira nagamba ono si ye mukaabya kati ate olwo nali nsizaawuse kakati obudde buno ng'okyasuna akadingidiko abantu basasulanga ssente emeka okulabaku okubayimbiramu kyalinga ssente kikumi ku
wanga vudo wele chikumi chichi chakuta mzanga mteksi sote mekazo juki rezari ya nyingi mbula mungu mbisera vio vya kakitavu nga nsobolo kunyuka nga nsoloze zao ndo za nge nkulisatu nafini ranga dala sende nyingi omuimbi ono muimbi yenyini wafe ame zine ndo katina yebu ansisi nkana chava gamba nasanyukira nangama njagala kutwala mu kibiina olutani kufuko muimbi we gwanga nakosebo twala nyo tuli mulago akumanya akusanzao ansanzao ani akumanya bali munafo yo ngaiti wa sebyala ina hii ali abira ku mulago opo yali mufumbo koto yali mufumbo era yali deko kukangala kati olobwe nimfuka mutaka kubudde bwentandika okuba kakitaka nafuka omuntu omukozi asobola okwegulira buli kintu era ne ku ssomero natandika okuba nga ngula engatto zange ngandi muntu wa bbeeyi nnyo ku ssomero nga sizanyirwako naffe abaana babeera bagolodde empala akatundu konna nga kabula okusala era nga tuli bayonjo ku ssomero nnyo kubanga nze nasobolanga okuddayo ewaka olweggulo neŋŋina nkuba akadongo kange kati nga ssente nzirina era kuyingira mu kibuga nayingiramu nga ddala ekibuga nkisaanira nakyantwalira kumpi emyezi nga mukaaga nga sinaddayo okulaba muntu mulala nga ye yaliwo ng'omuntu wange kati olwo ate kojja yakuwulira atya olwo ntandise okuba mu butale oli munnange antambuza angamba jatugendeko mu kisenyi twakolanga akadongo kafaa mu kisenyi bano wonna mu kibuga kino nga tukyetoloola kati ndoza nampulira nti waliwo omuntu gwe bayita mukaaga najja nga nonja kati olwo ŋŋenda okufuuka munnakibuga nfunyeko n'abantu bange bali ku kibuga nkuusa owakabi awo wenyini wetugenda okuwumulira ekyali n'omukulu kubire mukaabya omwami yekka nze gwegwe nakasooka okulaba mu butuufu ng'okwogera emyaka gye waakiri omukuba kampumule mutukoma otova zanyo tweyanze ge bubango wa uchatwe gise ya maso tuchagena maso na programu ya fe ya mubufu mubufu chitegeza omukulu tuogera ku bantu era tuleta abantu abalina kye bakoze mu bulamu bwabwe ng'omwami Willy Mukaabya alina byakoze bangi kuffe tumuwulidde kubira ddala nga tukyali bato akati tukuze kwenkana wano bannange Mukaabya waali oyo ye mubuufu waffe nti omuntu omuntu bw'amwogerako oga mu butuufu oyo omuntu namuwulirako gwegwe omukululo abantu ab'enjawulo bwe tubaleetera bwe babeera bakoze kakati nno nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri twakomye nga kojjaawe amuzudde olwayingira ekibuga awo wenyini otugenda okutandika wakati olwo mbwenyingira ekibuga natandika okufuuka omunnakibuga munnasite owina wonna kati tekyali antambuza olwo nze neetambuza kati awo mba ntambula mu kutambula kwange kungi wensangira amirise eŋŋendo amirise eŋŋendo nga alina ekibiina kyabwe baali bakiyita Kawempe Golden Guitar Singers nakikulembera omugenzi Franco kyava ŋŋamba nti omanyi nti njagala kuyingiza mu kibiina newaffe bwe tuba tuyimba tubeera n'ebibiina osingeko wano kati w'okubira nansomeramu awo ebyansanyusa mu kuyingira ekibiina era namugambirawo tugende netuyingira ekibiina ekyo era natandika okuyimba mu kibiina ekyo nakisangamu ta mugenzi taata wa Kinene nga bye bakirimu Kinene omwami wa Dominati ne mukyala we yani kulabako
Aha. Katinga bali mchivino munga na bakabi nyo ba amanyi nyo. Alina ogo baita smart fashion. Mugenzi bali gide. Amisengendo. Oluvanyuma ne tweyongebwako n'omugenzi Livingstone Kasozi. Kibiina ne kiba ky'amaanyi. Tutandika okuyimba era omwo mu nfulumizo oluyimba lwange olwasooka lwe bayita abageso n'embaga. Abageso n'embaga? Gali lutambula bwe tuti. Abooluganda b'emikwano ebyange biibino, sumuludde emboozi nga ngitandise, yansanga ewaffe gye nnali nsula. Nani waffe olweggulogulo kwe kuwulira obugomo obwali obwa nange mbakabya bannange kwe kufuna muno kwe kusangayo ow'omukwano ye Bosco ne mubuuza mu lulimi awo lwawufu wulira mbakabya bwe natandika mulembe mulembe sewo oryena bulayi sewo amahuwa gasira sewo. Tubasoka kunkakasa nnyo nti nabeera omuyimbi kubanga bwe nali tugenda okufulumya tepu obudde bwe twafulumanyanga zitepu bangamba nti sisobola kwemalirira kukuba tepu. Waliwo kojja wa Gerard Kiweewa bali bamuyita Semakula yayimba kayimba munsiko mulimu nabantetera munsiko kati ne bangamba nti katukuyambe tukuteeke ku tepu y'oyo omugenzi tukuteeke ku tepu y'oyo tukutereke ennyimba bbiri bakwate tepu y'oli batekeke ennyimba zo ezange bbiri kati tepu eyo baagikolanga ng'ebeerako NB kati nze ne banteeka eri ku B tekubanga abantu tebalowooza nti banaawulira nnyo ennyimba zange kati bateekako no nti yakulembedde nze nsembyeri kati ekyomutawaana bwe bagenda okufulumya teepu ate abantu banoonya bakyusanga eri B kati ate ezange ze zaakola teepu era teepu n'ekyuka ne bagituuma abagesu n'embaga olwo teepu yo yabeeranga ennyimba ennyimba mukaaga nga kuliko NB ekitegeeza oli yalinako nnya nga linako bbiri bw'oyingira mu kibiina kino tewafuna nga banagamba kuwakanyizibwa tewafuna nkyako mu kumbeerayo mu kibiina ekizibu ekyali mu kibiina somoozibwa kunafuna nti abantu obudde obwo baali sibeebana abaakaakati bwewabanga tomanyi kyokola odies yatandikirangawo nekugamba vaayo obwana okukanyugira obucupacupa ekitegeeza omuzo gwadda sigwakaakati gwadda nnyo ate kati abakaakati balungi balina empisa naye abedda tebalina mpisa kati ekyo kyandeetera okufuuka omuntu ow'amaanyi okwerwanako kubanga abayimbi bano be nasangawo baali bamaanyi nnyo abo be nkunyumiriza nti bwe baamalanga okuvaawo ate nze gwe bazangawo jjukira nze simanyi bya kibuga n'akajja mu kyalo kwegamba bwe najjanga nga bagamba bowa egamba n'owulyanga n'amaanyi entegetege zikufamba nti kyantwalira ebbanga nga nzirayo eri ku kadingidi kange kati kino ekibiina nga nkitaddewo nga ekintu kyeŋŋenzeemu ekyabangi naye era nga ngira nenziruka nenzirayo olwo ekibiina kyakwetaaga nga saawa mmeka kiro tandika ne saawa olwo emisana nga oba okola emisana nga ngenda nenkuba akadongo kange
Nuweba kani? Kutuwa maliriza anga, pisa wanga msao. Ezechiro. Ezechiro. Nogenda weba. Oroku kadingi ya teku wagena anga sawa mika? Sawa anga tano. Kati oroku na ye kati, olunafuko wa amanyi, njigiriza ni mkazi wangu kuyimba. Kazi wawe mwigirizo kuyimba. Kati wetuwa ingira anga tuwa linangolo imba anga kwa jamba wa kwe damu kazi nga imba na mudamu ni imba ni kwa jamba baka apu aha kwa anga lunyu mira nyaba andu lero mwami jagalu tuleko wano nina woche ngamba ololi na damu ah ye ya imba anga anga chance kati gweno gambo hapa na ngevi musiki avijotila ya kati obu imbo wankole ranyo kati ulo yali atia stage natani kufuko wa maa ila ukuncho kozo ku audio siku yancho koza chanfulo muto wakabi mtinarumba anga stage no mutawana guamani era bwe natani kokulumanga stage ngolo kyengova nwanyisa bano bensanzeewo fenwane yafe yalinga twalwaniranga munda nga tetulwana nga katubola ba bino biriwo kati nti tulwana kubagana ngumu aa olutalo lwaffe lwabanga lwa munda nga gwe bwoba nsinga nwana na bikolwa twalwanyisanga ebikolwa paka okulabanga nkutuukwa oba nkuyisa aba kakati bali na ichintu cheba kola choli asomla dala okulumbira dala omuntu mu luyimbalo ya natani ko muyimbako kati nganze tuzestera na twa pogamba wile mukabya to lina chokola mumwachi linanga na muntu mu luyimbalo feche tetwa chikola ko era fe ni bwenabanga njagalo kuyimbako era na kisanga wala nga abantu tebasobola kitegera nenga gwe nyimbye ujia chitegera yone ya dai imba tegeza anje na inga odie site chitegedi kati ya ringe nyimba ya uoliwo uoli moloko ndi moloko mvuleko li mwini mwe chigambo chila ita breakthrough uoloboto la di ok ndo mfuko wetu tu nzo kuhimba kuhangi nafukira uo wetu tu kubanga lwakuba oluyimba lwange lwasooka olwo nkugambye lwaba tusunemba nafuko wetu tumu nti bwe mmala okuba oluyimba abatusunemba lwa abantu baatandika okumpulira nti gendi tewali omuntu gwe bayita wiri mukazi kati ate mba ki nje mmala okuba oluyimba olwo awo olutalo bwe baluwangulira kati bwe baawangula olutalo nafulumya oluyimba lwe bayita mukuliko olutalo kati oluyimba olwo mukuliko olutalo lwankolera nnyo erinnya kagamba Uganda ne ntegeera nnyo kati buli ensonda n'ensonda zategeera nti waliyo omuntu gwe bayita wiire mukazi era kyova osanga abantu bangi olw'okuba bampulira nkyali nakatandika okuyimba tebasobola kugeraageranya naliwa nenkanawa nali wa myaka emeka kati bo babala bubazi natandika ddi kati kibona nti abantu bewunya nnyo bwe bandabanga kati bwe bandaba kubanga abantu abamu batuuka n'okundowooza nti nze nsinga abayimbi n'abo abakulu bonna b'owulirayo tinze mukulu waabwe naye nga okubatola kuno bwogera kakayimba twogera mu myaka ki zaali kinaana mu musanvu ng'olutalo lwawedde mu 86 kubanga oli lwatwala obuyinza nakukulembeza kati awo nafuuka omuntu ow'amaanyi ani akuwandiikira oluyimba luno nze neewandiikira kifunanga omuntu ampandiikira tokyagala bwagazi oba bwongo bwerungi obwongo ndowooza bubadde bungi nnyo bwe naatuusa okukyagala nga ndaba sikyakisobola bajja kumpandikira naye ndowooza mukama obwongo abadde yabukuwadde olinawo omuntu gwofunya gwogamba nti onasobola okubeera omuwandiisi w'ennyimba zange olimu abantu bendaliso okutunuulira nga basobola okumpandikira
kubogereko mpazi ngo mwana ono kati enafu zino producer Jona ya yakampandikira ko luyimba nensobola kugamba nti luyimbi kati chanda senti asobola kumpandikira producer Jona mwati pidivu kati kubanga nenaku zino baba teba ino msangu baba mpuna na kuna na mkote na kuzunu avira nyo umauli meka kati ya mpandi kidoli imba ni nsogulu kuli imba walona haka imba kalala tuwa haka imbye na nye nga baka ita mwa ita umutia na buza nze mzeiwe haka imba kondo zaka mazino kutuka Yes. Nenga woba ogendo jigeza ko boti. Ngola bati kisoka. Woba tuli mukimba. Ah, nifuze kati nadda yomu mulimu gwangu gwokulima. Mulimu. Mulima chero. Wanga kupoe maruga ina nali mu. Ati fetuli mazi season. Ngoga manti mu seasoni bine bintu bye bitunda. I'm going to go to the next one. Mwami mukavi wangi mama botwa mulide ngoina ebintu emirala emirimu emirala jokola ngojeko kuyimba ngojeko obulimi bwo ebintu kirala kirala kyokola emirimu emirala mizibu jikola nga oyimba okuva nti emirimu egyo egisinga bungi giba gyagala kubeera nga woli kujako wenagenda okutunuulira ennyo nendaba nga obulimi n'obulunzi bikoleka nibwo batuliwo onoolunda tulunda buli ekibaawo enkoko tuzirunda olusolosolo obwo tubulunda kati otugattako okulima kubanga kati ebintu byakyuse luli okulima kyali abantu bakirabanga oba kyenyanyalwa ate kati okulima kyekyebbeeyi kusinga ebirala byonna kyanguwa okuleeta ssente bw'obeera owandika oluyimba luno lutwala bbanga ki buli luyimba luyina enzija yaalwo wali oluyimba olubeera mu bwongo nga luzza eddakiika twakatuulira wana nga oluyimba luwedde ate ne wabeerawo n'olwo oluyimba lwolowooleza ebbanga oluyimba lusobola n'okumala mu mutu omwaka nga walulowoozaako naye nga tonnazuula lwizimu yaalwo ejja kulunyumisa tonnazuula bukodyo
bobo yia ebintu bino binonyereza kakodiyo chakana nyumiso oluyimba onoru yitawa bikibyo noteka mu luyimbo obo kakati waliwe nyimba kwezito ate walona zine nyimba ngalugolu ze kusaweyo ate nurujanga telurunji kati ugale byo kuyia byo biri abo bizibu bya kutetenkanya to inza gama mbo olwaliyo kankerenji ye olabira unga mukami akikukolebe olosinzira kucho kuandika oluyimba lwo kiba kirowozo nolowoza oba nolaba okulaba n'okulowooza ebimwesi byetusinziira ku olumu okuyiiya ate embeera nti obadde n'omukyala katugamba akukyaye n'onotuula n'owandike embeera ezo tuziyiya naye si nnyo nze nganze sitera kuyimba nnyo biguddewo budde obwo tuddakiike eno mu kuyimbako kuno otugambye wayimba n'omukyala nga bw'oyimba n'akubaaka engoba bw'obaaki nga ye n'ayimba kati twogere ku mukyala olwo mufuna ddi mukyala oyo twava naye mukyalo era mukyala wange mwena mwagira mu Red Cross ffenna twajjaobedda tomwogerako mistake yokajja nakoze obubi kati omukyala oyo twajja naye mpaka Mulago mpaka gyetwasula wonna kanze ndi mufumbo era twatandika okuyimba naye nga muyigiriza okuyimba era ne mu kibiina ekyo kyetwayingiramu Kawempe Golden Guitar Singers ne tuba bafumbo nzizaayo wali nga mwefuna nga twefuna eri paka ewaka simanyi twaliba ekirungi kyetwaliko twali ba kukyalo kimu nga ye ali mitala tulikye mmanga kwegamba tekyanditeranga buzibu kumusisinkana olwo nga tonnamusisinkana ye wali olika n'ogamba oli omuwala kiki ekyaliwo kati naawe kubyamu akafaananyi nga abawala ba kukyalo akuyitako buli kadde bwemweraba bwemuzanya kiya yekago wali olaba tewaliwo bawala anti olondamu mwaba baba otambula nabo bosisinkana kati oyo gwe nasisinkana bwemusinkana nindaba nga kisaanidde era bwentyo twatandika okuteesa tubeera abafumbo teyakutawaanya era batawaanya nga bwemwemanyi mutawaanya nnyo obanga atakkirize nga ate wakkiriza dda naye ng'olinga atakkirize mungu oyagala era nsooka embonebone ate ebyedda byabonyabonyanga kwegamba nga oli ayagala alaba otambudde emirundi emeka bo kyebalowoozanga nti okutambula kwo kuno okungi gwe kujja okumubaliramu empisa oba n'obuntu bulamu nti n'ensa mbu teyasobodde kukkiririzaawo gamba baakutambuza nga kisonga naye ekimuluma muli okuba era nga akutambuzaakimakumazzi olwomukwano eyo twagendayo nnyo ku nzizi tewaliwo kyanyumanga mikwano egyo gya ku nzizi gye gyakasinga okunyuma anti kati abantu ab'ennaku zino tebanyumiddwa nnyo mikwano naye emikwano gy'okwetikka okwetikkirako munne ekidomola ebiseera ebyo byabanga nsuwa walingawo ze bayitanga endebe mwaziwulirako ndaba za lumonde kati eza lumonde nazo bazikimiramu kukko ku mazzi kati nga wabangawo okwetikkirako munno mwamanyanga obudde wemunesinkana ngaomanya nti abaana ba muliraano okuli gwe neetaaga banona amazzi saawa 12 kati naawe wano ng'okola emirimu mangu mangu ogamba tulina okukima amazzi ku 12 yadde tebakutumye naye awaka nga bakuteena mpisa okusobola okubeera nga okima amazzi nga tebanakulagira temwali nawo mbeera yasimu yasimu
Siagana masimu agaze na wano ncho. Kana kama agaze wano. Ato bubaluwa. Bibiria vya fubiari vya bubaluwa. Babaka. Nikola buwenzi nyo. Kugama njibuli kitundu wogenze. Kuwanga tumanya sitani. Mwakulao. Kakati. Tuwa kiliziganya anga na umichala. Nimba nga ninu mtu umulala gwenzo kudokta umulala. Katoyo kwenta mbudena ye. Oyo yafuka ngo muntu wange. Olo wafuna bameka mu nsike yo kubango ino kuba no muntu wo. Buli lotambula munnayo. Era si nze sali nti oba buli we ntambula. Oyo gwensa zeewo. Nti abere. Ya yoyo. Ya. Anti yandi badde omwengeri gye watambulanga naye. Naye mu ndaba y'ebintu. Kali omu watambulanga naye. Yali omu. Ati no bango inawa chala babidi. Ya. Yeah. Bebo kaba liyo fisho niyo ila waliyo na abala lala. Langa ila buomani. Mugawe oli mulokole. Ndi mulokole. Omuloko kadi. Kati mulokole mbaze muni yaka msao. Na ulila konti mchala ya kulokola. Okutuwa lila wamu. Rada la bukuwa kundokola ya bayandokola. Olwe nsonga. Nti yeye yanso kukulokoka. Togera kuri owafo omuchala obako ono webivu kakati yebwa alokoka nansikiriza ngende ndabe abalokole bweyisa nsanga ngo bulokole abalokole bweyisa bulungi bayina oluganda lwawe ato ferutralina kati kyampalirizo lokuba nti nokuva emabega nali njagala nnyo Katonda wange. Nalinga nnoonya nti Katonda nali musinziza ntya. Era Katonda nali mutegedde ntya. Mbeere mulokole, mbeere ku ddiini eyaffe ya bulijjo kwanza eri mupolisitanti. Kaganga nnoonya ekintu ekiyinza okunsiba mu kumanya nnyo Katonda wange. Era nasaba Katonda nenga nti Katonda gw'omanyi. Na Katonda ngende kukiraba omutima wibunga mati nini mu funza singa omukyala yagenda mbusiramu twandi kusanze oli matayibu anti abakyala mu mutera okudda muyina amaanyi gammwawo mu bigambo byammwe ekyo mwakimala kizibu okwesiba ku kintu n'okyesibako ekya n'okyesibako luli netukikola era ogenda okugamba gawaayo mukazi ayogeredde ebbanga ddene kamali gakikola naye nga kutwaliza awamu kazi yansikiriza naye nga nange gwali mutima gwange nga nkyagala era mpulira nga nkyenyumiririzaamu nnyo okubeera nti olinayo obuyimba bwa Katonda bwonna bwe wakubye obukyanga olokoka bungi nnyo bungi nnyo nako kenayimbye mu luzungu akatestimoni era nako kalimu eri yaku kutendereza Katonda wange. Olwo n'omukyala ye omulala naye muyimbi abasinga oba ye muyimbi anti era tukola naye. Oli taata wankula ki owakala? Ndi taata ku budde bwange nze saayagala kukibateekamu ye nagamba nti Katonda gwali balonze oyo nange gwe ndikwatirako. Naye ntandise okufunamu kati abasobola okubeera nti bakola ekintu nendaba nti ddala bajja kubeera n'ekitone. Omu muwala, omu mulenzi. Omuwala yenkana ki? Mukulu. N'omulenzi mukulu? Bonna bakulu. Kati nawulidde nti olina ekyokola. Tukyogere. Era nteeseteese ekivvulo kyenjagala okukolera bannayuganda nga kiri mu biti nga bisatu. Okubeebaza okumpagira ebbanga eddene bweriti nga tebanvuddeeko. Ekirala okubalaga wa gyempise nga nzijja nnyimba. Waliwo abawulira obuwulizi bwe nakola nga baalyetaze nabo babirabuko. Nkakasa mwe temwalaba ku nnyimba nga nzanya zikayanda zaani zaani. Kakati esayizi zammwe
ba buli wentu kabaga tuimbire mukayanda ninga sola te kabaza nyiranga bona sola ki olokuba bakawulira embera ye kali mu kuzanya kwaliwo kati njagala mbakolere show nga yabyafayo nti kubanga ngenda kubaza nyira okuva kuliyimba ninatandikira ko kuzanya era show njizanyinga bwe nazizanya nga kubanga nkyabijukira bulungi mbazanyire ebye mabega bwe byatambulanga mbazanyire bya wakati awo nawe engeri gye bitambula n'ebiriwo kati kati njagala kwegamba nzize kulaga bantu nti entambula yange ebadde etya oleeta lugendo lwo era naguyise omukululo wawire mukaaga njagala mbalage lwaki muneewuunya emyaka abavubuka kye mbasibirira kiri kimu ekisooka bwe buta enyuma ekyokubiri okubeera nti tewali kitasoboka nti babeere bamalirivu nti teri kitasoboka nti olina okuba omumalirivu oba oyagala ekintu nze obumalirivu bwe buntuusizza wa tikuba nali mumalirivu okuva ginava kuba waali wala okujja nfuuke wano nfuuke kino kyendi tibwali bumalirivu era nze mbagamba nti abavubuka mwenna abaagala okubeera abaakabi abakyatandika obutandisi mulina kuba bamalirivu musobola era mujja kusobola naye mpozi entanda gye mbasibirira nti baleme kusuula nnyo myuziki waffe owawa nti kubanga nze ntambudde mumawanga naye buli ggwanga lye ntuukamu music owaabwe yasooka ku mwanjo tukuba omulembe okusinziira ensi ekula webale kunkyaza bane mwebale nnyo tusiima bye mukola omulungi yali ku telefayini yaffe tetugenda kusukawo olwo lwe lubadde olugendo olwawire mukaalya mu budde buno abayise n'ebiringa ebyo mujja kuba mwongerawo okubiraba kyekituyisa telefayina ani gweoyagala egwe tuleeta nze Stella Nandawula Sula bulungi owangaala ennyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.